Webale kubeera ng'oli ku Bukedde TV atwaba olunaku luno olwaleero tweyanzege tukwaniriza ku Ekigwo Ggumbya era nga tuli mu ssaala ya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda eri Kyaggwe amasaza okuva Kyaggwe amasaza okuva esaidi za wali Buvuma amasaza okuva esaidi ze Bulemezi ge gagenda maaso n'okuba n'ogamekana olunaku luno olwaleero yenze Mpaji Farid ne Diego Nsubuga bwe tugenda okutwala mu kigo ky'olunaku luno olwaleero okulaba ng'omuzannyo gwa Ssaabasajja Kabaka ogwali guzaaye Bukedde yagamba katubuzukuse wekutira kyobala bakatugana go maaso. Okay, wetwogereranga bali kyewunya kalicho group bebolengera abagenda maaso n'okoleka ntino babibyamu abameganya okuba mu ssaala ya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda eri Kyaggwe bebagenda maaso n'okuba ntino bayingira oliye musajja go bayita Lubinga wolengera awomingire bali yambadde akasaati ak'obusquare akulaga nti nno yatendeka Kyaggwe era yagenda maaso n'okoleka ntino muganda wange yeri Senkule. Ekigwo Ggumbya eky'omulundi guno jjukira nti finals zigenda kubanga zibeerawo bulungi nnyo era nga abawanguzi balina okubanga bawangula ebirabo eby'enjawulo ne wano olwaleero we tuli omuwanguzi ateekeddwa okubeera nga abuukawo n'eggaali ye okuva mu mikono gyaffe aba Prestige Margarine ate era nga si ye yekka aba Stingad bwe bali bulungi nnyo aba Stingy abano nga ekyokunywa kino kampuni ya Pepsi yekikola so n'abala mikono gyaffe bangi abagenda maaso n'okubeera nga bateekamu ensimbi. Anengera abasajja okuva esaidi za wali muganda wange Buvuma abasajja abo tobayisaamu maaso ebamu kwa abagenda maaso n'okuba nti no bakuba enkasi nabo bayingirawo mpolampola nga bwe bawaga amaaso g'abakungu ba Bene okuva ali mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda eri Kyaggwe lyennyini olunaku luno olwo wetuli bamaganyira mulaba bawaga bagenda olaba waliwo kugira buli mwaka wabaawo ebikyuka anti oba oliawo bangi bagenda bayiga engeri bakuyita kulanya okulanya mu maaso ga Beene yabagenda maaso n'okuba nno balanya naye nga jjukira nti enkola y'Ekigwo Ggumbya mu Buganda okuviira ddala emabegeri anti kasita amujja ne mugenda maaso n'okuba nti nno mweyala maaso ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bwe mala okweyala katuuli oluyimba lwa Buganda. Ekitiibwa kya Buganda kyakwata naffe tukikuumeka abaziya ennyo abatusooka babalwananya olutalo ne bayagala ennyo eggwanga lyaffe naffe tulyagalenga. Ekigenda mu maaso abagenyi abakulu bali mu kulambula nnyiriri oluvannyuma tugenda tulonde akalulu Bukedde Famma Embuutikizi Program Washington saa 9 mpaka 1 akawungeezi baganda baffe emukono tuyina abakyala abagenda bawandiika obubaka bwammwe ensonga bwezi wezitambula ddiko nsubuka ndowooza ozulidde ddala bulungi nnyo tumira ku gundi ne kano kakulambula nnyiriri abakulu balambula ennyiriri ono Kasirye gwe bakubira ku fayina omwaka oguwedde Kasirye owa Busiro ono omukulu yaladisi wa Mukono akulembedde wa Galubindi oyo gomulaba ali mu bbulu Sande Lukambagire refali mumegganyi wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mumegganyi so nga mubalaba kampuni eya Prestige Margarine yebambazza bwetyo okulaba nga banekanekanye bakwate ekigongo ne bakubawo omubiri wansi tagenda kugamba nti ate oba akawuka kalidde olususulwe okay katugende maaso n'okumanya enteekateeka nga bwetambula essaawa yonna Ekigwo Ggumbya kigenda kuzibwako akawo naye kankuwe kyaka akuwe amateeka agafuka Ekigwo Ggumbya. Guno omuzannyo gwa mukwano totemula munno era tomuteekako bulabe bw'onoomuteekako obulabe ne tukulaba nga olina ky'okoze tujja kukusazaamu weebuuze ate nkoze eki kubanga ozanyisizza ettima toyagalisizza munno kutuuka ku ekyo ekigendererwa. Eno talanta yo bwe bugagga bwo. Etteeka namba 4 omuzannyi tokkirizibwa kujja n'ansiriba yonna wadde akeekuusaako eddogo era bwe tunaakalaba tujja kuwandulamu weyitiyo kwekusuula gw'ogenda naye ate ga bubonero enkalu tukigabako obubonero 2 enkalu naye gwe bw'onodde eno ne weewala
munno n'akusiba enkalu wadde evuddemu akabonero aba akatutte. Tugenda kugulawo Ekigwo Ggumbya 217 wakati wamu musajja mukulu okuva mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ebuvuma Mawanda Bosco musajja mukulu okuva mu ssaza eritukyazizza Magembe Afan. Ndowooza Diego otegedde bulungi nnyo. Mawanda Bosco okuva Ebuvuma ate kwoteeka Magembe Asadu okuva e Kyaggwe. Magembe Asadu yoyo gwolengera ali mu mujozo gwa Skin Guard. Then ono yewa Prestige Margarine. Okay. Tulinde tulabe eddoboozi lyewawulidde abadde abayitira mu mateeka ye Kyaka Rajab oyo omuwanvu ye refali ow'Ekigo. Okay, katulinde tulabe olunaku luno olw'ebutenteekateeka bwe zigenda okuga nti musooke muwage. Omanye Ekigwo Diego kyetaagamu okunyumisaamu mu nkola ey'okuwaga abantu ne banyumirwa. Kyova olaba tebakizanyanga engoma tezivuga. Tekirina kubeera nga kyebafu. Kirina okuba nga bukira kirimu ebbugumu eri ekika ekyawaggulu ennyo. Okay, katulinde Difali Rajabu Kyaka abagambye nti mujja ate lwaki sajja gulabe ogenda okukwata akasajja. Diego Ekigwo tekibeera mu bwafeya. Bagamba nti Ekigwo Ggumbya gwe kikusuulako gw'ogenda naye. Oyambalaga naye maama. Tulinde ekyolunaku luno olwali tuli wali Mukono boarding school mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda eri Kyaggwe yewali Ekigwo Ggumbya alaga nti musooke mukwate isa bulungi akasajja no katandise okweripa. Katandise okweripa. Teka mukube Ekigwo. Teka mukube Ekigwo Diego. Gendo takkiriza. Bamukubye takkiriza nti bamukubye mangu nnyo. Amubandaguza. Musajja ne bamukuba Ekigwo Ggumbya akulaga nono yeetutte bwetuuze. Musajja ow'amaanyi ne bakusika bwe batyo ng'abasika mpagi atalina maanyi. Enjawulo ebaawo nti ono si gwe omulundi gwe ogusoose. Kale omusajja atwalabika abadde yakakitandika. Okay. Katuwulira ddako. Ndowooza okitegedde Ibrahim Buyinza yagenda okubeera nga tuuka n'omukulu gwe bayita muganda nge Muwanga. Katulinde tulabaani agenda okubeera nga ayitawo okuwaga Diego kulina okubeeramu. Kyaka yakugambye nti okuwaga kwa kabonero, okusiba enkalu kwa kabonero, okusamba enkalu kabonero, n'okusiba enkufu kaba kabonero. Giribwa nayo kaba kabonero. Kampuni bbiri ezambaza abamegganyi baffe, emu ebeera ya Prestige Margarine, endala ebeera ya Skin Guard. Bonna bagenda maaso n'okuba nga bateekamu ensimbi. Ekigo kino kya Bukedde Farmer Radio Embuutikezi olwo Bukedde TV nebyo negamba katubakwateko ffenna tukikwatiramu kuba tuli kampuni y'emu tulabe ng'omuzannyo ogenda mu maaso. Era tubagamba nti abamegganyi bano bonna anaayitawo tumutwala mu mbutu y'embuutikezi Serumbeete gye bajja okwekwatira Ekigwo Ggumbya omuwanguzi tumuwe pikipiki ya bodaboda agende mu maaso n'okuba nti nno atenkanya embeera Buvuma ne Bulemeezi. Katulabaani agenda okumegga munne yega akasajja kasibye enkalu oguyengera mu bongene tofiira ku muntu ng'omaze okumegga. Abo mega toluma. Akakonjo kali kamu Diego. Omega toluma. Toluma. Sajja neyanze. Katufuna ddako. Naye omusajja alina ensiba gyasibye musajja munne wano. Nga Diego tosobola kukkiriza nti nno omusajja amumeze. Katufuna ddako. Okuva Ebuvuma tusanga Ekigwo wakati wa Nsubuga Christopher naye w'Ebuvuma agenda kumbingana ne munnamugerere Ssanga Rajabu. Nsubuga Christopher nga bakugambye okuva Ebuvuma. Rajabu yoyo Diego. Rajabu yoyo gwolengera yagenda maaso n'okuleka nno yeewaga. Musajja nno musirikale ofiisa awedde engalo ya Rajabu oyo. Era addira mu ssebo ogende ng'omwerijjako nti ndaba mundu ze zibawaga. Rajabu ofiisa yennyini awedde era basooka kukebera balabe oba toyina nsiriba oba toyina ddogo oba toyina kintu na kimu kyonna kyonna enjala tekuli toyina bukomo enkwawa zino zo nnyonjo. Awo teweesiye segamwenge kyasinga okunsamusa Diego kiri kimu Ekigwo Ggumbya omwenge bagukeberera ku nkoona bw'oba gunya wano ku nkoona ne balaba nga guunya naga gwe togenda kumegga jakulya musajja akanga awo okuwaga kwennyininyini kaba kabonero. Kaba kabonero ke baba batambuliramu wekwata bano nno baleka Diego baagala kuleeta muzannyo. Musajja ayagala kutwala munne nga tanywedde
engeri gyenkirabamu kino abasajja bombi buli omu ndabanga tomegera wansi awuuba oyisaako ekigo tembaamu kuwuuba musajja mukwate musike mulete mu kifuba mufuule emege eyo ey'okufuula eyo yakasirye owabusiro kati kuluno onowulira andi kasirye yagwa ku ssongo jabagira onanyiga bunyizi anyiga bunyizi nono aleseeyo kanakokongo katuwe Buvuma Bugerere Sekabembe ate koteko omukulu gwe bayita muganda wange Rogers bagenda ogenda maaso n'okulabika nti nobamegana katulabe mulundi guno ani agenda okubeera ng'ayitawo jukira nti kiri ekivuddewo Diego kigenze Mali ne bagandi tusooke muwummule mufune amaanyi amalala mujja kudda kyono lukambagire wange refali wange baza yomu ku refali zibensinga okwagala abeera akola ebintu byonna nga bisanyusa omulaba wawo ng'asala ekigo ekyo Okay, tumusabire tulabe butya bwatesenganya embeera muganda wange naye nga jjukira nti ayita wano twakutegeezeza nti mutwala buterevu mu mbutu ya mbutukizi Serumbeete egenda okubeera ng'ennaku z'omwezi 29 wali mu kisaawe ekyowankulu kubeera ng'okuyingira mujja kubeera nga muteekayo ennusu kasanvu ewajja okubeera omuwanguzi wa bodaboda anaabawangudde Ekigwo Ggumbya ate wajja kubeerayo n'omuwanguzi anaabana tikiti waliwo okumeka wano n'okutwala enkalu yenywedde kati wansi kiri kitya standard Tawonye abadde abuuse enkalu ne bamufuula Diego ne bamufuula ekisajja kimututte kibadde ng'ekimulimba katufune abaddako okusinziira owa Simon Maseruko omunene w'ekibuga mwagamba jigibambamba badiddudu amumeze bulungi tusaako ekigo wakati wa bakyatuleetera abameganya ab'enjawulo era nga wetwogerera Ekigwo Ggumbya kiri saidi zaali musalala Ssaabasajja Kabaka wa Buganda oli e Kyaggwe aje tugenda mu maaso n'okuba nga tumanya abameganya ab'enjawulo Ekigwo Ggumbya tugenda maaso n'okubeera nga olaba mukwano gwange gwomukutu gwo TV y'omuntu wa bulijjo Bukedde TV 1 ate nga Bukedde Family Radio Embootukezi be bannannyini kyo Bukedde TV ne tubeerawo okuba nga tubakwatiza ku banywanyi naye nga tubagamba nti kino olwali kino okugwa ate ng'omuwanguzi ayita wano ateekeddwa okuba nga awangula eggaali waliwo okwagala okulya n'okukomba essowaani akwata aganya ayagala kusawa kiganya asaawa aganya amakabigaalamba ojja kuwulira mpagi sajja waggulu walyoke naye wansi amuwubye akasajja kaganye yakkiriza dda akagambye nti kasaba kuwuwawuwa n'okkiriza oba tokyali musajja bampangudde nategedde entambula bwetambudde sajja abadde agezezaako okulemerako Diego naye empuuba gye bamuwubye akakasizza bamukubye ekigo n'akwata ku mutwe abali kyewuunya Kalicho Group nga bagenda maaso ekyokubiri eky'Ekigwo Ggumbya tukyali saidi zawali Ekigwo Ggumbya kya Bukedde Family